mwebale kulaba kusa n'okugoberera wano ku Ugandan lifestyle. Ensonga ezisinga obungi zisobola okubanga tezina kye zikugattako olw'ensonga oyinza okubanga tutambula balate tekijjawo okuba nti nno ziina omulala gwe zigasa ate era ziina omulala gwe zigattako. Nonno njagadde mbaleetere oba mbanyumize ku mboozi ebeerawo ku kisaawe ky'ennyonyi Entebbe era nibimuyina okwegendereza obutafuna bulwadde ate okomewo n'akasendeka katono omalirize nga oli mu ddwaliro. Yes, kati gwe wena wenna nkuba kyeyo ali ekyo nkulabula era nkugamba oyinza okirabanga ekyomuzannyo naye nkulabula ate era nkugamba ku kisaawe ky'ennyonyi Entebbe bw'obanga olina enteekateeka ng'ogamba nti ŋŋenda kusulawo nsobole okugenda ku makya ennyonyi ekusuddewo kiro eitha ssaawa 9 ez'ekiro ekikeesa ku makya eddakiika 5 ino obeerawo paka ku makya abantu webasobole okujja olwa kafyu ekusuddewo ssaawa 3 n'endala kudda waggulu. Bannange mbagamba omusaayi gwammwe ebbanga lye mubeera mu mazzi nga tebuli mu ggwanga lya Uganda muyinza okubeera eyo nga mmwe temumanyi nsiri kye ki. Naye nkusaba gwe wenna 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 newe obanga togenda ssulawo ezo eddakiika 10 oba 15 oba 2 agayitawo nga tebannaba kukima nkusaba beerawo bwerinde nga weesabika ennyindo ng'otya obulwadde obwa COVID-19 bambi mwesabike ebigere ate era mwesabike emikono musobole okwewala obulwadde obwa malaria obulwadde obw'omusujja gw'ensiri. Segawa ayinza obuteesabika nnyo kubanga kati ye munnayuganda era abeera mu Uganda omusaayi guyinza okuba nga maybe gwamanyira ogwo omusujja ng'abeerawoko n'agamba nti kanyumu kakaziire kankolemu bwenti ne bwenti bwe bitu ne bitambula oshegera bulungi nnyo. Omuntu ayinza okugamba kaziire gw'osola omunywa kale katukigezeeko. Yes, kano keko okunywa nsolo banga kaneno nkanywamu ngera kamanyiira omubiri gwange ngamba waye oba olumu nywamu kakaziire nga bwe nkanywedde kati. Yes, naye kati gwatakayina era atayina naddagala ddala njagala weegendereze obulwadde obwo ensiri weeziri ate ensiri ziruma ensiri ziruma jjukira ekisaawe kiriraanye ennyanja hali n'ekirala munnange zibeerawo awo zimanyi weewali ekintabuli ky'abantu abantu abajja balina omusaayi oguli fresh. So njagadde kayisaawo kubagamba nti bannange jangu oba olina bugloves bwambale wano bw'oba olina kijirikooti kituuke wano bw'oba oyambadde kampi weebika amagulu kubanga ensiri zino ziruma n'obeera mu jjiini n'owulira nti ekulumye. Kati gwe wenna wenna traveling flight yo ya ssaawa 3 ez'ekiro naye ng'olina tuuka ku ssaawa nga mu 1:40 muganda wange weesabikemu kojja tuuka gy'olaze omusujja gukwate. Wano mu Afrika obulwadde obwa malaria weebuli ate bwe bulwadde obukyasinze okutta abantu mu nsi yonna. Obo we twogerera kati malaria asinga ne COVID-19 mu kutta abantu mu nsi yonna geno onoonyereze ku kisaawe waliwo ensiri ensiri zijja kuluma muganda wange otuuke ewaka ng'oli mulwadde otandika okwekwasa musima emmere gye walidde yakutabangudde olubuto sima emmere sima olugendo lwabadde luwanvu musima walumiddwa nnyo omutwe. No, osobola obutabufuna obwo bulwadde naye nze nkubulidde ekiriwo bw'oba okimanyi nti omusaayi gwo munafu bw'oba okimanyi nti mubutuufu oyinza obutawithstandinga na mbeera eriwo
ngusaba ensiri bbiri ssatu zijja kutwaza ku kitanda kuba omubiri go gwamanyira enkoko enzungu gwamanyira emmere eyeri gwamanyira buli kimu ekyeri eno ensiri ekuluma ekuwa bulwadde owulira bulungi nnyo katoyinza kumanya immunity yewe yenkana nze kacyanga ngendayo ensiri ezo zakandwazaako emirundi ndoza kati esatu nezikuluma ng'ogenze kima muntu n'ogenda okera ku makya nga tewewulira bulungi ogenda ogenda mu ddwaliro nga bagamba nti olina obulwadde bwa malaria so leka ensiri zikulumire ewuwo ng'ozeeyo ewaka ng'ensobi yiyo twebase mu katimba ka nsiri naye tokkiriza nsiri kulemera ku airport ensiri weeziri atera ez'amaanyi atera ezigenda okuluma ezigenda okulwaza gweseka ze nkubuulira nkyogedde kubanga bantu bangi nnyo be tukomezaawo ng'abaddekaawo ku airport essaawa nga 2:30 newayitawo ennaku 4-5 nakubeesimu nagamba munnange ndi mulwadde nti oli mulwadde ki nina malaria n'omugamba eyo gy'oli waliyo ensiri nti aa n'omugamba ebbanga newabeera ku airport kiki osinga okutyawo bannange ku airport waliwo ensiri kati gwe obulwadde wabujjawo ku airport obw'ensiri kati nga ojjumbira okwambala masiki era mujjumbire nnyo okavalinga omubiri gwammwe engalo tolowooza nti ensiri tosobola kuluma mu kibatu oba wano ziri ziruma njagala omuntu yenaenaena yali alumiddwako ensiri zaawo ku airport okomentinge wansi wemanga kyenjogera mazima teekawo ogambe bannanga ekituufu ziri ziruma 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 ze ndi vikitimu waazo emirundi egi nga zinnuma leero muganda wange sali yetako waddwaliro buli kaseera nsiri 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 owulira so mubeere alert bujja those 30-50 minutes zogenda omalawo at least kojjamu n'ebintu ebikavalinga oba obirina wekavalinge bot omubiri n'amagulu wano gakavalinga oyambale awo ejjabbulwa weeyita naye bonajjanga emikono mikalu zigenda kuluma zigenda kuluma zikulwaza obulwadde otuuke waka nga weebuuza buzibu ki kuuma ensiri ze zibadde zikola ki zikumeketa nzisega mulishidi nkibagambe kiringa ekyokusaaga naye mujja kyerabirako.